Abatendesi Andrew Temugira ow'essaza lya Mawokota ne musajja mukulu Saadi Sebalemba ow'essaza lya Butambala buli omu ayogeza maanyi nga bw'alina ttiimu egenda okuvaamu n'antameggwa omwaka guno. Bannamawokota babadde batendekebwa emirundi ebiri buli lunaku ku makya n'olweggulo mu kisaawe Kammenge era ng'abamu ku bamegganya omutendesi Temugire be yeeyinuluddeko ye Charles Katende, Jackson Bajinga ne Sulaiman Mabingo abazze bakiikirira Mawokota mu zaakamaliriza emyaka 3 egiyise. Nkunga bannamawokota bonna naddala abawagizi bange ab'amawokota nti mujje ku kisaawe kya poliisi e Kammengo we tugenda okumegganira ku luno obuwanguzi bwaffe buli Mawokota. Nkakasa bannamawokota nti mujje mwanguwe tugenda kumeggana. Mulabe abasajja bennina engwaŋŋuli, mulabe abasajja abamegganyi abamanyi okusiba enkalu eŋŋanda va ku nkalu zino ez'okulimbalimba. Mujje mulabe abasajja abamanyi okusiba enkalu eŋŋanda, mwanguwe amanyi okusiba enkalu enti. Wabula ne bannabutambala nabo entuyo babadde basaza bibatu mu kutendekebwa okwakasa mmeeme mu kisaawe ky'Eggombe mu kaweefube w'okuzza essaza lya Butambala ku maapo mu kumegga ekigo. Essaza lya Butambala lyatiikirira nnyo mu biseera by'abamegganyi. Abdul Meremenya ne bazirengedde. Tubadde tusigadde nnyo emabega naye nga ku luno twetaaga kujja na kisipi ekyakigogumbya. Era abazannyi bange ku luno nzize mbatendesa obukodyo bwonna mbu bamaliddeyo sinakendeseeyo okujjako nga bebanaalemwa. Ate ku luno twetaaga nga ffe tutuuka ku final. Kino kigo kya mulundi gwakuna nga kitegekebwa Bukedde Farmer Radio Embutikizi, Bukedde Lupapula ne Bukedde TV y'omuntu wa bulijjo ebya kampuni ya Vision Group, ng'omuwanguzi wakati w'amasaza gombi enkya e Kammengo ajja kwesogga final n'antameggwa w'omwaka guno wakwewangulira ettaka eririko ekyapa okuva mu kampuni eya Jomai Property Consultancy, ng'abalala bataddemu ensimbi kuliko aba Soda wa Stone, abadula Motors abatuusa pikipiki za Senke, Select Garments, aba Kalibu Walaji n'abagayaza Electronic Works.